ggwanga eririmu okutta abantu nti nga DPCU ekitundu abantu babatta batya mu kitundu n'otomanyibwa n'ayogera ku bakulembeze ebiseera ebyo babayitanga ba DA olwaleero ba RDC n'agamba nti obeera otya olwaleero kangambe RDC nti obeera otya mu kitundu ne batta abantu nga tomanyi ne DPCU n'agamba ebyo tebijja kubaawo tayinza kukulembera ggwanga producer olina kumisa president mu biseera bye biri ebyo. It will not do for you to be a DA in a district and people are murdered and you don't arrest the murderers. It will not do for you to be a district police commander and people are being killed in your district and you don't know who has killed them. This will simply not do, will not work. I will not accept it. I will not preside over a country where a Ugandan is killed and the authorities do not know who has killed him. So they know. Tayinza kukulembera ggwanga omuttibwa abantu nga abakulembeze nga ba DC ba DPC tebamanya. Producer yo wambala nnyo. Bwe twali mu kalulu akaakaggwa. Nkaluyirwa n'okugamba nti twali mu kalulu. Bwe twali e Luweero. Bwe twali twasooka Nakasongola. Bwe twali e Nakasongola. Omukyala n'omwami ne bajja kadaala ku muzindaalo ne basonga ku DPC ne bagamba nti oyo omusajja oyo ye yasse omwana waffe yamukubye amasasi ne tulowooza nti bwabwewusa bwe twava ku lwale ne mbaza ebbali ne mbagamba nti mwogedde ku lwale ya pulezidenti kituufu kyemwogerako mukitegeera mukyala n'angamba nti tugende ne Luweero gy'abeera ngenda kiddamu kubanga mwana wange baamukuba wendi omwana wange wa myaka 14 oyo yamukuba ne tugende e Luweero kubanga yali naffe oba yali DPC oba yali RPC kyajjukira gundi ye title ye era nga olwokuba yali atugoberera omukyala nebba ne baddamu ne balinyaka ddaala sabo kino kyenjogerako byaddeesiba wa mwaka oguwedde n'agamba nti oyo omusajja oyo eyakuba omwana wange amasasi fena ntusirika ntugamba nti banna kiki kino naga nti omwana wange twali ku dduuka e Luweero omusajja oyo najjayo pisito n'amukuba akyali mu poliisinabuuzaennaku ezo nabuuza omubaka w'e Luweero omukyala ono Brenda obanga amanyiko ab'ebyokwerinda okugoberera ensonga y'omukyala oyo n'agamba nti ye twakiwala nga kikulu omukulu akyali mu poliisi n'omukyala yamulumiriza n'omwami tebabatuukiriranga kubabuuza kutegeera obanga byebaali batamidde kakati embeera efaana bw'etyo etendewaliza omuntu saagala kulumiriza muganda wange ono obanga yaalambuddeko abantu abaakuba amasasi kubanga mupye Masaka naye batakikolanga njagala kumutuma yaalagewo enjawulo agende ayogere n'abantu abo baba tobamanyi tujja genda ffenna tubalambule ffenna obalabeko bakubuulire nti nze gundi yeyankuba balina ebiwundu kakati embeera efaana bw'etyo tewa bantu ssuubi nti okujjaku nga tugenze mu feizi entongole nti ebyobufuzi bye tugenzeemu ayina byabuliisa maanyi n'abakulembera kasi tewabanga gwe bakubye ayina ebirowoozo ebikontana n'ebyabakutte emmundu bali baddembe okkuba omuntu so essuubi eriwa abantu nti ebyobufuzi tunaabikola mu ngeri ey'obutebengevu egoberera amateeka teyagituwadde twakiwaddira kifaananyi nti waliwo enteekateeka y'amateeka egenda okukolebwa okuzza bannayuganda ku mmeeza okwogera ku byobufuzi ebyobuliisa maanyi ebigenda mu maaso mu Uganda so ndowooza mu byokwerinda yuno Museveni atulimbye nnyo njogera mbuuka kuno nakuli olw'obudde bw'obutono tuyina ze bayita amadi cars baani abakozesa emmotoka ezo kuba abalabi beeraliikiribuka bw'olaba nti jeno eyaliko CDF byayiseemu bingi ebackground ye tetuyinza gimalayo kati ng'atambula ng'emmotoka ali mu efaanana eyange efaanana eya Saddamu eya Kaija ng'ekuba amasasi bweti obweraliikirivu bwe buva Bobby lyerinnya erisinga okukolera abantu yaleeta emmotoka eyitibwa amadika n'ekwatibwa n'etwalibwa
Kati kubino okutunula embeera eriwo nti abantu abali ku leve eyo be bakuwa. Oli naga nti Kyagulanyi yali yeretedde emmotoka etetuukibwamu mangu buzibu ngo bwatuuse kujja eno Katumba. Ate gavumenti yennyini n'egimuggyako. Kyenvudde nkireeta abantu bambuuziza nti Kyagulanyi yali yeetangidde bino ne bamuggyako emmotoka baagala tukola ki? Baani abakozesa madivyekozi okiba ne former CDF era awadde minisita ng'alina mmotoka efaanana n'eyakaddu Mukasa. Sitera nnyo kwagala kwogera ku bye siinaako bumanyi. Simanyi nkola ya gavumenti ku Amadi Cars. Sikyebuulirangako kukitegeera bulungi. Naye nandibadde wakirowoozo nti omuntu ali ku leve eyo wandibaddewo enkola ey'enjawulo ey'obukuumi bwe. Oboolyawo ku panel okubeerako ayina information esinga kujja ennyina anaagigabana n'abatuba. Naye simanyi oba nga waliwo policy nga mpandiike ng'omuntu yenna asobola okujja accessinga ku amadika nti ekika ky'omuntu bw'ati asobola okubanga emmotoka ezo ng'eyajja eno bw'ejja wano tewana musolo. Oboolyawo wandirowoozezza nti bw'ebeera Ahmad yasobola mangu okujja n'agifuna n'agikozesa mu mbeera eyo by'okwerinda. So simanyi nga nkola nnungamu eriwo kwekyo naye oboolyawo obuyinza buli eri abavunaanyizibwa okuwa omuntu ng'oyo entambula n'obukuumi obw'enjawulo. Oboolyawo ffe kye tuyinza okwogerako ng'aba bulijjo eky'okugamba nti Geno Katumba tayina bukuumi asobola okutambula obwannamunigina ng'atambula. Ekyo honorable kyayogerako ekyo. Badde nga nsinkana emabega eyo tumukunde nga ayagala kujja kwesimbirawo ku take card yaffe. Naye nga yava dda mmagye si minisita naye nga yaayina emmotoka lead car eriko abajaasi. Ayina ne escort ejjuddeko abajaasi. Kati neebuuziza ne ŋŋamba ti kati abamu bo at least ne bwatabana Ahmad. Ye three star general, ono four star general. Kati ŋŋamba nti kakati abamu baba ne escort abalala tebaba ne escort. Ya njagala nnyo okwekubira ku byennyinako obumanyi. Njagala omuntu anajja atulambike. Ensonga ya Bobby mmotoka ye. Ya emmotoka ya Bobby sijja kujyogerako baagiteekako omusolo ogw'enjawulo twaguyita political taxi. Baagisa ogw'omusolo gyegimu ku misolo egitali miwandiike naye nga gisoloozebwa. Kasoba ngo ovuganya kakati no I mean nze twakola n'okunoonyereza ng'ekyakolebwa URT kikolebwangako ku muntu mulala era netukonkludinga nti eyo political taxi. Nabuuzaako Bobby ennaku ezo n'agamba nti ya ali mu kusonda ssente mpola mpola emmotoka ye ajja kugiggyayo era political taxi ajja kugiwa gwe muwendo gw'ayina okusasula okubanga munnabyabufuzi agezaako okuwumbawumba Uganda empya. Naye ndowooza ekyo kye kimu ku bintu bye nandirowoozezza nti bwe tuba bakubeera mu ggwanga lino ffenna lye ndowooza nti gaziri tumala buli muntu asobola okubeera munaakolamu ebyobufuzi byebimu ku bintu bye tulina okwogerako nti n'ebitongole bya gavumenti biri weaponized nabyo byafuliddwa kyakulwanyisa wakati mu kulizolovinga political differences wakati mu kugezaako okutaggulula endowooza z'ebyobufuzi buli kitongole nakyo kirungudde kivuddeyo kiraga oludda lwakyo. Era singa nali omu ku bawa ekitongole kya revenue amagezi mu accounts ndoza kai John ayinza okuba nga ali waguluko mu account tusinga okusonza ku training ye mu company bebateeka mu bitabo ebyezifudde bwe kiba nga ekitongole ky'omusolo kiri sensitive kubanga ekitongole ekiri mu public domain ne sensitivity kikulu nnyo bw'osanga ekitongole nga tekirina sensitivity omanya nakyo kitambula mu buzibe kikulemberwa mu buzibe. Yeye si ensobi ejja okusembayo era mujja kukiraba nga kikola ensobi ez'obuzibe. Okubuuzaayo nga kamu bubiri mpulira nabaagala Twitter nsonga nga bbiri simanyi bw'onoozigatta lw'obudde. Paalamenti.